لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يهده فلا هادي له عباد الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Omulabi w'omukutu gwaffe guno ogwa Uganda Lifestyle okulamusiza n'ekiramuso ekisinga kyonna oba ekigatta ffenna mu ddiini mu mawanga ekigamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So tukimanyi bulungi nti buli lwakutaano tubeerako n'okusomesa wano ku mukutu gwaffe ogwa Uganda Lifestyle. Okusomesa okwo nga kuva mu ddiini ey'Obusiraamu n'omwagalwa w'abangi oba omusajja wammwe Sheikh Umar omusomi w'eddua okuva Nansana Masitowa ku Ngabo Stage. Naam, Sheikh Umar omusomi w'eddua e Nansana nabagamba nti nteekeddwa okwagalwa buli omu. Ne bw'oba tonjagala lwebunaazibira ku maky ojja kuba onjagala. Ne bw'otoobozi by'enkya nga tonjagadde ate webunaakeerera luli oba luli ojja kuba onneetaaga. Lwaki? Nakizuula nti nze mulwanirizi w'eddembe lyammwe. Buli muntu alina okunneetaaga. Bino ebintu bye nnyambagalana nabyo, bye nkwatagana nabyo, bye nnwanyisa, amajini, malogo, bisitaani, biki, mwenna mwetaaga edduwa, mwina okuntuukirira. Kyenva nkugambye nti leero bwoba tonjagala ojja kuba bulungi naye ate olunaddako ojja kunjagala. Kubanga gwe ekigambo kye tutambuliramu mu nsi kino lwaki buli omu ajja kunjagala ngenda kibabuulirako mu maaso awo. Olwo leero tugenda kusomesa ku mulamwa okugamba nti Sheikh Umar omusomi wa dduwa e Nansana ya edduwa kiki era lwaki otuyita okujja tusome edduwa era tuyinza kukola tutya okusomeddwa Allah n'azaanukula gwe guba gubeera omulamwa. Omulamwa gugamba nti tuyinza kusoma tutya edduwa Allah n'ayanukula edduwa zaffe mu bwangu. Ekigambo dduwa kitegeeza kusaba. Nga tusaba ki? Katonda. Buli muntu alina Katonda we, buli omu alina Katonda we mu ddiini ye. Naye bwe nkugamba nti jangu nkusomere edduwa kitegeeza ngenda kusaba Katonda. Jangu nkusabye nga nsaba Katonda, Katonda gwe bayita Allah. Katonda gwe bayita Allah oyo tumusinza oba tumutendereza nga tetumulabako. Na bwe kityo tufuna ebintu bingi bye tusaba Katonda mu madiini gaffe ffenna. Bwe tuba tumusaba Katonda mu madiini gaffe ffenna tubeerawo nga twebuuza Katonda nga tumulaajanidde ebbanga ppanvu oba ebbanga ddene naye lwaki tatuddamu? Kati olwaleero gwe mulamwa gwaleero omulabi wa Uganda Lifestyle mukuddamu nkugamba nti ekintu oziza wano olwaleero kugamba nti tuyinza kusaba tutya Katonda n'atwamukula mu bwangu. Ng'omukugu akuleeteddwa omulamwa ogwo ye nze Sheikh Umar omusomi w'eddua e Nansana. Ekigambo dduwa kiva mu aya ya Allah egamba nti a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim ed'uuni astajib lakum. Allah yagamba nti ed'uuni astajib lakum, munsabe nja bbanukula. Kati ate bwe tujja tufuna aya endala tugambe etya nti a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim. Allah atugamba nti wanunazziru minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin. Fena tukimanyi nti Allah ehali. Katonda gwe tuyita Allah ehali ye mutonzi. Bw'amala okubeera nga ye Katonda ye mutonzi n'atuteeka ku nsi. Goloza yakuteeka ku kulya mmere, kunywa soda, kuvuga mmoloka nta bbeeyi, kukimanyi kwagala bakazi, kuzimba mayumba ga bbeeyi nedda la. Okumanya Allah mulungi era n'atuwa aya endala n'agamba nti bismillahi rrahmani rrahim wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun.
era Allah yatugamba nti mazima ddala bannange Qur'ani nnungi ebya examples zonna Allah nga yazikowera ddala Katonda yennyini yakugamba nti kati bamukya oba kyafumitiriza ku kino ng'akuwa aya oba kyafumitiriza ku kino ng'akuwa aya Allah yennyini yagamba nti wanunadziru minal Qur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatu lilmu'minin nga tetonda gitukakeyo Allah twebuuza nti yatutonda lwaki Allah agamba nti Bismillahi rrahmani rrahim wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Betwali twabuza lwaki Katonda yatubumba natuteeka ku nsi Allah agamba nti saabumba bantu na majini oba nago magege okujjako nabibumba lwaki kintu kimu lwa ku nsi. Allah tabumbanga ko majini oba shaitwani kugenda kubonyabonya muntu la. Allah tabumbanga ko magege kugetuita mayembe bimpeo za chika, bichi, ntibijabi kutule kwa mwenye abantu tuibabuze mirembe. Mtu kwa walika tamuina chakola la. Allah agamati wa maa khada kutulijina wa insa, ili aliyawuduni. Sabu mbaba tuna majini, ukujia kulu wa kunsinza. Kakati, eyo biwamu msumo kubo mlamu adi kugenda kulu vanyuma. Ukugamba kutia, ntiatabu wachi shaitwani ona atubonya abonya. Kubangi biwamu, biwamu, Allah wabumba Adamu, yasoka nabumba, first of all, ibumbwe Allah yasoka kubumba yasoka kubumba majini manya malaika na majini byona ibumba mbumba limu nabiteekawo ne biberanga isjudu libimivuna mila bimutendereza okuva kumacha paka kiro malaika tezija tezinywa nga byo bikera kuvuna makugira kutya kutya bita subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi allahu akbar nga kugamba ijo ko ipona ko mulamu munene walo malaika ze babumba ngazo zisala busazi zikale binji ne babumba malaika ne babumba na majini zabumbi kwa mbumba limu aga majini ge tuita shaitani ge tuita amayembe ze tuita simanyi misambwa byonna byabumbi kwa mbumba lya malaika era ko tujja ekyo kuyiga ekitulaga nti lwacha majini ga mugamanyi nyo nti gabumbi kwa mbumba ngeli ya malaika munnange shaitwani ba majini yangu bwe lisalawo olirabe osobola okuliraba bwe ligana tojja diraba era mwana tutoliraba kyekiringa zi malaika Allah bumba yabumba malaika zi yabumba mune ya majini jali e jini manya malaika tosobola jiraba nga toyagadde ogirabe era kyokola batugamba nnyo nti mweyise bulungi mu bantu bannamwe kuba malaika yinza okusalawo ne yeefuula akasajja akalema Gwenonga itakono waka wanduri ya maliso kumbo wanduri ya malaika. Kachiboli. Enzo kwe fulomu kazi omulungi. Gwenonga itakono yole so wenzi bukwana. Kumbo uliku malaika ukwana. Enzo kusara honti toje jira ba. Kubanga buli muntu. Kino chima nyiki gamu dini zona. Buli muntu. Alina malaika bili zi mutambuli lako. Emwe liku kono. Endale liku dio. Eno mukurani ya fe Allah amanya Qur'ani yatugamba nti malaika eri ku ddyo ewandiika birungi byokola malaika eri ku kkono ewandiika bibi byokola toyina woozirekera ne bw'oba ogenze mu bwenzi ne bw'otambula n'oyingira looji zibeerawo awo nga zikulaba wekifo kiri kimu Qur'ani kyetugamba kyolekeramu zi malaika ng'ogenze papska oba eyo emmanju bw'ogenda mu ttooyi n'otuula emmanju eyo oba n'oyingira emmanju unosome duwe genda mtoi bismillahi Allahumma ina amudu vika mna nukume tole abaita uwozirekira na henga wala la wona tosoko la zireka tukua ataka na ulungi so luwa chinti tukia tutia balaikezo butu Allah wazitonda na agamba anti azibungi na agamba Adam anti isijudule Adam fasaja du malaika na zibundama ila ibirisa haba wa stakbar ukunja koyo ibirisa ina agana Allah kwa mkakasa, na mkakasa ako fakana na lukafiri, na mkakasa ako kubomu wakani. Na msindi kakunusi, abone, abone, ajirevitia, ayazira, na kulevitia. Era malaika oyo, ye la hili nanga alimasaka, masoka Allah, na gamati Adamu gwe. Wajikila Allah bababu mba Adam, jatula ku arushiye kuntebele, na adonda wansetaka, bajawe takanabu mba mu Adamu na muteka kumuku au mguru. Ngali mguru. Adamu weyo ya labi kanga mu wote vu musilise timu sanyufu. Allah nanonye china musanyusa.
ekinamubuda abuda kiki Allah namwebasa namujjamu olubirizi lumu olubirizi olwo yalujja ku mukono gwa kkono bwalujja ku mukono gwa kkono nabumbamu Adam manya nabumbamu Eva bwabumbamu Eva namufuula nti mukyala we owulira ne babeera omumunsi ne babeera omu kati shaitwani ono olwokuba yali yakolimirwa munnange shaitwani ye yagamba Adamu ajjaali ekibala Allah kye yabagaana ekibala ekyo bebakiryako ebyo byonna nno njabula kubanga bwe ntandika ku kisosi eyo tusobola okuzibya obudde tusobola okusomerako omwezi nga mulamba buli lunaku nga tusomesa ku ekyo so Adamu bwali ku kibala ekyo na Allah namuyita namubuuza saakugaana okulya ekibala ndi munnange ensonyi wato naŋŋambi bwe shaitwani yasooka nakuyita wa Eva ebyo biwanvu so ne Adamu nasindikibwa ku nsi ne mukyala we Eva jukira ne shaitwani ali ku nsi kati olwaleero shaitwani getuyita amajini getuyita ebiteega getuyita amayembe getuyita emisambwa mu abantu mugira ne mugamba ti misambwa tegiriyo abagimanyi nti gye giri ne beebuuza ye nga giyina amaanyi mangi nnyo abalala bamanyi nti giyina amaanyi mangi nnyo gisinga ne Katonda naye si bwe kiri omuntu amajinni agoba emisambwa gaakozesa omuntu asobola okukozesa amajinni n'akubuuza ssente emisambwa egyo ebiteega amayembe bino bye muwulira nti oguni yasindikidde amayembe ddala kituufu omuntu akozesa amayembe n'aloga munne n'amwavuwaza omuntu akozesa emisambwa n'aloga munne n'amwavuwaza kati olwaleero nga nze Sheikh Umar omusomi w'edduwa okuva Nansana Masitowa nkugamba nti tukole tutya okusomeddwa Allah n'azikiriza mbwangu soko kwate namba y'essimu eno nga ngenda okutuuka okuddayo ku musomo gwaffe kuba nabagambye nti ne bo batonjagala we namalira omusomo guno ojja kuba onjagala ennamba y'essimu eri 0 7 7 2 9 2 14 9 oba 0 7 0 3 5 1 3 7 0 4 ennamba eyo muwala wange yagikwata naye nga yange era ajja kudayirekiti ngo jjo ntuukeko ombuulire ensonga z'okusomera edduwa otereere so edduwa ezo nti ebintu ebyo lwaki ndi musomi wa dduwa nti nkimanyi shaitwani gyali kimanyi nti omuntu asobola okuluga munne nkimanyi nti omukyalo osobola okubeerayo ng'onoonyezza omwana abuze kitoka nga Allah yakutonda n'amagi naye omuntu asobola okukozesa amagege galinga bwe mbagambye mabega amajinni ago n'aloga munne ye n'abeerawo nga tazaala kaakati nno bambi n'aguluba n'agenda mu masamize ne bazirya wa n'abulwa n'atambula n'agenda mu zisieta sieta bagamba batutunula amagi tugalaba naye lwaki tazaala kyokka era nga ekimulaga nti asobola n'okuzaala agenda ne mu nsonga mwezi ku mwezi taguwosa naye ng'omwana abuze omulala asobola okubeerawo bambi nga yalogwa kubanga mbagambigana amajini owamagenge gakozesebwa omuntu kyonna kyaba ayagala omuntu asobola okubeerawo nga yalogwa nga ye kazaala ke kafa kisobola biri mirundi ebiri Allah owa Katonda asobola okukugeranga gw'ogenda kubazaalanga nga bafa ekyo kiva eri kaddala Allah kiva eri Allah naye ate Allah oyo bwakutonda nti buli gw'ogenda okuzaala yaafa buli gw'ogenda okuzaala yaafa bannange kitegeeza ekyekwaso okifunye ekigenda okudda eri mu maaso ga Allah omusabe omugambe Allah wange lwaki buli gw'enzaala yaafa Allah mpa omwana nkimanyi gwe khaliku gwe mutonzi mpa omwana Allah buli gw'enzaala yaafa wali ya Allah jagambidde munti eduuni astajibu lakum munsabe njabbanu kati eno kakati eno aya eyo aya ngenda gisoma nga nkakasaba ali mu mwenna abali eyo ababadde nga batera okunnumbagana nti Sheikh Umar ogenda n'ogamba abantu mujjemba somere dduwa ng'atalina mwana lubuto ogenda ddufuna ng'atalina luzaalo ogenda ddufuna Allah yasalawo obeere omugumba Allah yasalawo ozaale Allah yasalawo ozaale abaana b'ekika ekimu abalenzi Allah yasalawo ozaale abaana b'ekika ekimu abawala kakati nkakasamu mwe basiraamu bange naye temukinyiigiramu tukimanyi bulungi nti mu busiraamu buli waggulu w'omumanyi waliwo omumanyi asinga ate mu busiraamu yewaavu ogeera olugamba nti ne gw'ozadde akkubira engoma n'ozina
Era mu Isiraamu yewava olugero olugamba nti yakyawa okuyiga, yakyawa okuyiga, yakyawa okumanya, yakyawa okuyiga, yakyawa n'okumanya. Okitege? Nange mbako ne kemba somesa. Oba mukyogeza bukyayi, oba butamanya simanyi, naye nga nsuubira nti mukyogeza bukyayi. Kigamba kitya? Allah yasalawo funo obeere omugumba. Era Allah ng'akutonze ng'oli mugumba. Yasalawo gw'osaba. Awo aya eriwe jira negamba nti eduuni astajibu lakumu Allah ng'ajogedde. Munsabe nja bbanukula. Omuntu kitegeeza osaba ekyo ky'otalina ng'okisaba Allah. Oyo Rabbul Alamin. Kati gwe baba yakutonda nga b'ozaala be bafa abaffe ky'oyagala. Kitegeeza tokyagala. Kiki ky'oyagala? Ky'ogenda okusaba Allah kiki? Allah wange mpanza ale nga tebafa. Allah yakutonda ng'oli mugumba. Otambudde mbasamize eno n'eri omwana abuzi. Bakkebera ne musyeta toyinaamu wadde akagina akamu weetuddeko nkugamba bweti. Allah ali ku arusha esooka wana ddala mbiseera eby'ekisiibo. Kati ali ku arusha eri ey'omusanvu ne wadde ali ku arusha ey'omusanvu abuuza nti iduuni astajibu lakum. Awanjaga munsabe nja bbanukula. Kati gwe atalina mwana gwe yatonda ng'oli mugumba lwaki tojja n'omusaba? Lwaki tojja n'ontukako ne tumusaba? Awanjaga Allah gamba iduuni astajibu lakum. Munnange gwe Allah gwe yatonda ng'oli mugumba. Allah okuguwa omwana ennyukuta ziri bbiri by'ebigambo bibiri byayogera. Tasituka kyagende mu kidole eri wansi mu kisenyi alone ebbumba alireete abumbe omwana ate amuteeke mu Eva manya mu Magureti oba mu Aisha mu Jowani kubanga yamutonda talina mwana. La ayogera ekigambo kya nnyukuta bbiri kun fayakun. Mwana tu Allah ne baba yakutonda ng'oli mugumba nojja ne tumusaba. Allah yagala bamusaba era ajja kugamba ekigambo kimu natonda omudduwa nga mugumba kun fayakun. Bane kiba omwana oyo n'akubeera mu lubuto. Okiwulira? Ne Maryam mama wa Isa munnange teyafuna ku musajja kubeera naye kufuna nkwaso bazaale omwana Isa. Na la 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 omwana oyo Isa oba Yesu bwe yali agenda mu lubuto lwa mama we Maryam Allah yakozesa ebigambo bibiri kun fayakun. Bane kiba omwana n'amera mu lubuto olwa mama wa Maryam. Oza mama wa Maryam manya mama wa Isa mama wa Isa oza ina y'abaana abalala yali yazalibwa nga mukazi mugumba. Edwa otusobola okuwanjagira Allah gw'atalina mwana n'akuwa omwana. Ekyo kyekikalu bwennyi kyenali bagambye ekisembayo. Ne baba wazeze emyaka 8 oba 9 wallahi Allah nga omusabye nakkiriza edwayo omusabye Allah nakkiriza nti omuddu wa kamwe kino. Ne baba wa myaka 9 nga tozaalanga ku mwana osobola okwegayirira Allah n'akuwa omwana. Eitha asobola omukuwa ng'olina omusajja asobola omukuwa ne oba tolina musajja n'ofuna olubuto wallahi kisoboka. Kyenva mbakuwuula ne mbagamba abaagalwa abalungi temumanyi bwe basaba Allah. Gwe mulema gwe twakulembeza tituyinza kukola tutya okusaba Allah n'ayanukula edduwa zange. Kye kino kye ntuddeko. Nze mbakuwuula nti mujje muntuukeko. Mujje mundabe. Nze mmanyi ndi kafulu Allah yanzisaako rahma yakubasomera dduwa. Kana katuke mulaba akanninge ngumi kajjuddemu ayirimu ekwatagana na muntu asoma ati dduwa Allah n'amwanukula. Ekisookera ddala kankiyiseeko wano omulabi wa Uganda Lifestyle akisookera ddala kyamba bbireko. Kati gwe omulabi w'omukutu guno Uganda Lifestyle ekisooka ogenda kufunako akatono. Ti omuntu yenna ng'onoosaba Allah n'akwanukula. First of all, oyina kuwaana Allah. Kiringanga ng'ogenda ne wa president ogendayo oyina kyomwagaza. Munnange tojja kugendayo ng'omuvuma n'omufunda mula. Kana te president yuwa ya gadi domoso suta. Mwono za Allah yeye atayagala. Ebitiibwa byonna Allah agamba nti ebitiibwa bibye. Baka baka bonna abatuwala kunsi Allah agamba yeye malik il muluki zuljalali wal ikra. Ye kabaka waba kabaka. Kana chitegeza nti ebitiibwa byonna bye twetaaga okuwaba nti tusoose tubiwe Allah. Ng'olina ky'ogenda omusaba. Bisinga we mirundi 10 na 10. Era yensonga lwaki bw'oba ogenda okusaba Allah ekyalisoosa obukulu kwe kukulembeza asmaullahu lhusna. Kati nkubbirako bw'oba onoosaba Allah
Omubaka yatugamba nti tuyitirize nnyo kusoma Asmaullahul Husna. Amanyaga Allah marungi. Gali 99. Bwe mbikula Qur'ani za mwezi ezisinga ezimu amanyago zigali eno kubali ene yange tegalina. Ne yange tegalina eno gye mulaba najiwangula gagano. Najiwangula nine miaka 9. Kyekyo mukisa omulungi. Wa kamera inzo obutajiraba na yenge no Qur'ani najiwangula nine miaka 9 kyekirabo kyennafuna. Elimu ne stamp head office Market Street poloti 11 no ogiraba neba mu stamp wano wansi ekigambo ekigamba not for sale eno saji gula buguzi na wangula mpangule nga ndi mu 9 years ne mugiraba ekadi okiwulira lwaki na wangula tya waliyo olukungana lw'abaana abali myaka 9 musanvu munana 10 ne tuyingira katego oba olukontana okusoma Qur'ani okusoma tashidi lukuwa nuni saki na wanawanga do haraka mukaga ani asinzo okusoma Qur'ani nemba wangula okiwulira ekirabo kyebampa tebampa milioni za sente tebampa kikibampa Qur'ani nensanyuka nnyo naye kati olwalero yenfudde kyendi gwe olabi wa Uganda lifestyle ali America ali Uganda ali Korea ali wa eno Qur'ani yenfudde kyendi. So Asmaullahul Husna ago gabeeramu mu Qur'ani eno wasemba gayige gakwate gasome Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaimin Al-Aziz Al-Jabbar المتقبل الحالق البار المصور الغفار الوهاب الرزاق الفتاح العليم العلي القابض الباسط غادي 9 9 كانا كاتي توينا وكاتونو نايينزي كيو مكيسومولونجي غاينا مكاتوي كان كانا كانينغي نومي غاينا والله اوتوليدا كاتي بوامبانغا انغالينا era buliirimunga andiogera ngandi soma ngandi manchiritegeza kizibwo okusaba Allah na tampa chenjagala kizibu okusomereddwa Allah natakwanukula. Kuba omubaka basuhaba yewe bamubuuza kike tuyinza okukola ne tusoma dua Allah nayanukula dua zaffe mbwangu. Yabawa Asmaullahul Husna. Kye kyasookera ddala. Okiwulire. Asmaullahul Husna amannya ago gayina elimu nyingi, gayina aya nyingi nti bwobeera gayina nga mwegali mmutwe guno. Munnange Allah tayinza. Muna sonyi wakuchogera kino kumpeo za Uganda lifestyle na yenga mkutu munene gufsa nikirensi siba gamba anti mkolecho wabulanti tusoma buino ngadarabu tusoma buino tusogobrera Qur'ani tumanyinti che tusomi checho checho era Allah ya jitekamu umubaka wa Nabi Muhammad sallallahu wa sallam ya muka kasa Allah we na abu gamba anti buobango inama nyaga wa Asmaullahul Husna ngoga ina chenda mumu enda gali mutwe ngeri manyeche gategeza mwana tunebono nkola volongo totia Allah tainza kocha mulironga amanya gemwe gali mutwe ego tasobola kakati ya omuntu akubuza anti ojaba bwino akulaga anti kuogenda ku ando inzo kubira ne Andrew Peter Lazaro abane basilamu banongola ba aliyao yirazaro na akubuza anti gwe nomugama nzaya alhamdulillah sinkwa sesanyo nti ngenda kuyingira jjana ategwe Lazaro nkulekee bwero Lazaro nakubuza goma nyoto boli yingire guru okijjawa bwino omujja wakakasa nti ogenda yingire guru munnange bwe mbanye namu kwa Asmaullahul Husna nti manyi gali kyenda mu mwenda ne bonzu ku samtu roboti nga jenga manyi Allah tajja kunjo cha mulione we nakola volongo tontia naye nga sibagame nti mukole volongo to lokuba mu kikoze ki kena so bakutira luli so nze manyi ebintu bingi obabu ino mungi obenkola nyingi ze tuyinza okukozesa ne tuyita mu kusomeddwa oba ne nkusomereddwa Allah na yanukuleddwazo ekintu kino mukitwale bwe kiti kansoke mbongere namba yesimu namba yesimu ngo jagala eri 0 musanvu musanvu 2 9 mu 2 14 9 oba 0 musanvu 03 5 mwemu asatu mumu sambu 0 nya tukwataganya bulungi 0 musambu musambu 2 9 mu 2 14 9 oba 0 musambu 03 0 musambu 03 5 mwemu asatu mumu sambu 0 nya
Ezo zi namba zangi zonfuni lako. Nga wawuliriza program na newa wankubado wa wanchawe minuni chukumi ya kwesa angangu olimaso gangi. Ngozi. Nebo wabato zizo lwarele ncho jakuja. Chena kulembeza. Luwachi nti. Oja kunonya ngareto ina wakunzi janesi mto jifunye. Kubango oja kubagoeba seo gamba alhamdulillah te wa wanuma vijitiza bitia. Ogeno kwesa angaka nako keba zaka kukumoka. Uwi mwa mubi nyamfa chichi. Sige na kuta yombo lili wange chichi. Buli wembo ayo ndabye mporogomendi abamfumita amafumuze sigenda kweba kayoneke bakawa nokeba sejwa okurubizibo erake bakawuka kugumuka chichi mwana tubonoka kwata bono boyina mu kudini ojaka dusewa seka omulala atalinze ajabirwa nako biganira dachi ajja kundirire wange bono batoyina mu kudini ojaka dusamba samize omanyiki ne kigambe kyo kuvumirira abasamize. Fenna betu itaba na deni, tu ino babu mirida. Nebu waba mkwano guonga mstamize, umugambo uli mkwano guange, na yoli mstamize. Allah agenda kocho mwilo chivi. Echo tuteke mdo chogera, ba pastors, ba levland, ba bishop, ba kardino, ba aji, ba sheikh. Tuwe natu ino mwilo wafego, tuwala nali omwani mstamize. Katini bono beda mstamize watu uli mkwano guange, nze chengu gamba choko la chivi. Kidibide ha, chivi mudini zona. Chitekira bulonji. So, nebu wano gano kujia. Era mama wajja kulwala era wunzike nga bamundeetedde. Kubanga osobola okuzaala abaana bo. Era gwe ne bonogana abaana bo bote bajjolooza. Kati osobola okuzaala abaana nga bali awo balungi bo bambi balungi naye nga obufumbo bwalema. Osobola okwesanga nga bo balungi baafumbirwa. Naye nga abalenzi baagaana okuwasa. Nga kogali okukukyalo gabba bubbi. Emili munoga kole ranga gote gati gili. Tapu gamba. Newebu zaba anabange baba. Aba anabo inobaita nemba teka kedua. Nemba semele dua. Zena bagamba njoke da chemanye njiva jenti. Ochoolida. Evi haba la sibi manye. Nze nsomera abantu eduo kufaku Uganda Muslim Supreme Council. Uganda Muslim Supreme Council ye yampa obukulu obukuli da abasumi wa maduwa. Vonda na ulecho chenko lanze nchi manye. Echitawa chino nachuewa. Uganda Muslim Supreme Council okuvewa haji nsele kwa mutumba. Supreme Council. Na mpe chitabo chino nanga amunange. Abasajja batuvuma nti tubye mali y'obusiraamu. Olona waliwo omusajja. Seka wafo mkuku otivwenyo kwa muma nyomu vumi wafo mbusiraamu. Yalinga gamba. Omusajja bio mzikiti. Takali obusiraamu alibye. Ololo ya ye. Na ye. Bavuma mfuti wafo. Oyebamu itampa watalikawa. Tewali watajia kufuma wallahi. Oboli msidamu, watu li msidamu. Yotu muina mvumi wafi. Tumwenye miliza mne tugamba. Alhamdulillah Allah. Watu wajeswa. Enkoza avera abudo bapita. Sija mwogira mundike. Obola mwagala. Mwagala mvume. So. Echitalo chino. Chirimu poloti nyingi ezobu siramu. Nezitaliza abusiramu zebapatika kubusiramu nti obusiramu bwaziba manya bwazitunda naye kitabu kino chikulambikira bulungi embeere eyo nti eno tusi abusiramu era tujigulangako eno ya abusiramu era weri eno erike dwaliro eno egiretya so ekitabu kino mugende ku Uganda Muslim Supreme Council mubuze haji nsereko mutumba ajja kibawa mukifune. Na chijia kusipuli mkanso jena jia certificate enzikirizo kusomera abantu edua. Obe enzikirizo kulida haba somi bedua bonda mu Uganda. Nze wange ngozo kusomera edua. Sigenda kuteka kudua. Nga sina kebide. Chitapo chino chiduga la chiku watamu. Omurade wange oba gwe pito oba lazaro oba abudu. Botuke wange wendi chizibu chinti bwe chitine bwe chiti. Wajibu enzara bebafa. Omusajjo wange gwenzara gwe mfumbirwa ya yafuwala. Owange yabula yo. Dale mlimo wangu lwachi sigenda kukola ninagende Saudi Arabia banziza nze mbigobye ko byogende bwo rubiganyi ku nsonga yonna ku kizibu kyonna nze bojja no bimbulira nga mpandika ngo kwata mu kitabo kino bote nga ntunula mu kitabo kino nga ndabo obuzibu bwo buvaawa era tusomeddwa ki okukutereza ebitabo nyina bingi bino bimula bitabo bitono naye birina amanyi bino byonna ngeri kije tuyinza okusabamu Allah n'atuwanukula edduwa zaffe bwamala Allah okwanukula omwebaza otya bitabo byonna bino bitondo naye bijjudde edduwa zaffe tukwatagana bulungi so n'olw'ensonga eyakadde ngeri gye tubeera na katono ngenda bayitaaga abaagalwa abalungi nti
Okumanya bisingawo n'obuwomi bwa Sheikh Umar ogenda kuba ku namba y'essimu eno 0772921409 oba 0703513704. Mukiriza abagalo abalungi nkome wano ate mbalindirire ewange. Embeera yo buli lunaku okuleka olwokutaano lwe sikola. Naku endala zonna mbeerayo nkoma saawa 10 okuva ku makya saawa 2 mpaka 10. Olwokutaano sikola okuva ku makya mpaka kiro. Enala zonna mbeerayo Saturday, Sunday, Monday mpaka lwakuna olwokutaano sikola. Mbalindiridde mujje tusome dduwa. A'udhu billahi minash shaitaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Hasbi Allahu alladhi la ilaha illa huwa lihtaqartu wa huwa rabbul 'arshil 'azhiim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي في الآخرة حسنة ونقنا عذاب النار ربي زدنا علما وارزقنا فهما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته